kwali kwabaana abamu baabomukyenda kati famire eyo president Robert Kyagulanyi Ssentamu kyaliokukola mu nyumba president yatuuse olunaku lwegulo okuva mu ggwanga lya Bungereza yabadde yagenze omukolo kuyitibwa okw'enjawulo ate nga kugasiza wamu eggwanga lyaffe Uganda kutya She was cannot be forgotten to from Bayo. Abazira tebasobola kwerabirwa Abdala Katanda bantrope mama embeera gyaawakawanisanekalinatekanakasente osobola emyonyi eyo atagitulangamu ekoya nnyo nyonyo nokusiimuaaaa musaawa yabwerinde era kubwerindenebalinnyo muna abatuaosimana kubaka bamwe Mr. Lucius agana yasoesinakensikanedi mulungi agangambi mamu always be remembered kitalo nyo kitalo ddala kimanyi yange nedokasho akera bidokasho aha embeera bwetyo bwekyali bisoba nya ampuliriza wano wabweru wekikomera olumbe oluli we wano naye nga kitegeddeko poliisi kyo ekisaawe ekiwambye kitegeddeko poliisi kyo ekisaawe ekiwambye ne wano okukwatire kuba nokukirya mange wali abasirikale nolwokwata lino nogenda eyo abasajja bali eyo bayitirivu nnyo babayongodde babaze kukola ki nange simanyi naye nga ezo embeera bwete bwekyali Mr. Lucius ogamba otya Kennedy mulungi ogamba otya Abdala Kakanda ogamba otya lili tagadde agamba nti shame on you Uganda police thus ensonga lwaki mukyali banaku nnyo obubaka bwa red tag ug Kiwanuka Suleiman Kiwanuka Samuel aga heroes cannot be forgotten kituufu nnyo dorin agamba nti awumule mirembe musineko obubaka awo ngenda kubeera nga musoma okomentinga olaba okomentinga osinziira eddawa sindeko bakaawo ngenda kubeera nga musoma bulungi nnyo bulungi ddala wali mama Zedriga wali sekretari jenerali n'abantu abalala ab'obuvunanyizibwa bangi obudde bukyali bwakumakya otunula ku ssaawayo otunula ku ssaawayo obudde bukyali kumakya ddala tegeddeko ne Joel ali mukuba Joel Ssenyonyi naye lead of opposition naye essaawa yonna naye atuuka abantu abo bonna bonna ababadde Bungereza ku activities ez'enjawulo eziyamba mukimanye Bungereza yali yabaninga na Bungereza yekola obukulembeze bwa Uganda Bungereza yekola obukulembeze bwa Uganda era bw'otunuulira Bungereza
nga batandise okuyita ku president Robert Kyagulanyi Ssentamu mu nsisinkano nga zino ziyabaddeko, omanya bumanya nti kaweddemu. Nina eggulire ly'enkoze lyaniita amongi ery'okuwamba Museveni mu Paalamenti. Dduka mangu ku YouTube, essaawa zino waliyo vidiyo eriyo. Genda ku vidiyo nneme kubimenyaamenya, genda ku vidiyo olabe oluku oluliwo kakati, abanene n'abanene ogenda kuwulira bwe beeyuza munda mu Paalamenti. Anita Among agamba kamba sende sende baleete etteeka eriroonda pulezidenti nga balirondera mu Paalamenti. Ababaka nina ebitundu 75/10 ebinzikiririzaamu. Etteeka eryo lyabadde lireetebwa Norbert Mao n'alitwala mu kabineeti, Museveni n'akitegeerako. Era Mao akantu ako ak'okulonda pulezidenti mu Paalamenti, Mao n'akajjamu. Bwe yakajjemu ddiiru n'egenda ne bagiddiza Mpuuga. Jjukira Mpuuga yali ye yasooka, naye Mao bwe yazze, bwe yaleeta ekiteeka, Mpuuga n'adda ebbali. Kati bwe kyagaanye mu kabineeti nti etteeka baligaana, Anita Among n'akikwasa Mpuuga. Mpuuga ng'alina okuzannya era kyaluma nnyo okukyusibwa kwa Mpuuga, kubanga yali akozesebwa okukyusa ababaka bangi okudda ku saidi ya Anita Among. Vidiyo eyo gyeri, genda yo lwaki omusimasima, genda ku YouTube Map Media TV ogirabe. Si kyolabye mu ekyo nti Anita Anita alina ebitundu 75/10 mu Paalamenti. Etteeka bwe liyita nga Paalamenti eyina okulonda pulezidenti, Anita Among aba amegga Museveni. Museveni olwakitegedde n'agamba mwe wacha wewe mubirindebeera ku Map Media TV wogenda ku gulaundi Musabba atyayo gulaundi ate Kyagulanya mukuba munda mu Paalamenti akakodyo konna konna oli omukazi akakodyo konna konna bali mu kukkirizisa Paalamenti ekiyiseewo. Mpuuga ffe twakuwonya, Mpuuga twakuwonya, teoli miliyoni 5 tewali kukutawanya wano. Yisa kino olina okubeera vice president, era ddiiru eriwo Mpuuga kufuuka vice president singa ekiteeka kiba kizze Anita n'afuuka president. Tunuulira emivuyo mmwe bye mutatunuulira bulijjo, mapu ajja bibalengeza omuzannyo gwa mu Paalamenti, omuzannyo gwa bwongo. Kyokka ng'ate ne Museveni abadde akyagala okudda mu Paalamenti, naye ate mu Paalamenti Anita Among amukuba. Ate nga ebweru Museveni takyasobola kugenda mu campaign, kyokka ng'ate ne COVID-19 takyasobola kulabika. Kigenda kubeera kitya mu Federal, kigenda kubeera kitya mu Paalamenti? Reka mwebaze erinnya ki? Kandi noonya wanene waliwo nampaddeka airtime wano angambiweddeka airtime ngaakoze bulungi omwanaana nga bali ku Shalom TV anti mbadde saidi eno wa Shalom TV muganda waffe nabamuta Debora Mutyaba. Debora Mutyaba, thanks very much, omperedde ku mukwano gwange Shalom ka airtime, thanks very much. Awo nno abaana we basinziira ne bagula ka data, bino woolabira ng'omwana awanise abadata. Thank you yani Debora Mutyaba atuweereddeyo omwana waffe owa Shalom Television. Shalom Television Uganda eri ku YouTube, bw'ogiraba chano yaffe yankyuka kyuma era essaawa zino eri live, essaawa zino eri live. Map Media TV YouTube channel esawa yonna around the transporter ajja kuba agiswitchingako, tusoose ku Facebook kati. Kale mwebale nnyo, mwebale eddala Debora Bana eneyanza nnyo neyanzege, mwebale nnyo.